Nze ne balenzi bannange bwe twasomanga twalina omuze gw'okwesooka ng'abawala wadde bo tebatwagala era ng'omuwala omupya ajja ku ssomero bw'aba atumiza amangota nga tekigaana omu ku ffe kuyisa kibaluwa nti oyo wange newankubadde nga toyogerangako naye. Bino byonna nabyefumiintirizaako mu kaseera ako. Mwine nebuza, nti bwe nanyumiza ku balenzi bannange nti omugomyo guno naguleka ne guyinaayina, tebantenda obutiitiizi obujega oba okubatyetye. Ng'ate Lisa, obubalagavu bwe yaliko bwassanga bangi amabbabbanyi nga mutwalidde n'abasomesa abasajja. Nasooka ne mbuuza omutima gwange ne gwefuula ogusikattira ng'eno Lisa ye yeefudde ebbereje. Wabula oluwewo olwali lutandise okumpita ayitamu neekakaba n'ennuma n'ogw'engulu ne mmuyoola ng'ekitereke ne mmulinda eggula ku buliri ne zidde okunywa ne lwogooma. Togaya kyezinze kuba n'eggongolo libojja. Ennyago nazikekereza ddala okumala essaawa ennungi nnamba n'eddakiika 23 n'obusekonda bubiri era twayawukana mu mazzi akababba. N'asokoolayo ekitabo omu yawandiika ng'ebyafaayo bye n'ayingizaamu erinnya lyange anyumize nga ku bazzukulu. Tombuuzaako olwo oddayo ddi mu kisulo gye wasulanga? Nkunyumiza bino ng'olwo tuli mu ssaawa nga 11 ez'emmambya nga bukya ate 11 n'ekitundu omusomesa Waden eyavunaanyizibwanga ku bayizi abalenzi abasula ku ssomero ze ssaawa ze yakoowoolerangamu amannya gaffe nga tugenda okusoma puleepu mpozi n'okukakasa baani abaatolose ne batasula mu ddoomu. Bwe ntyo nalina okusala ag'enkolwa nkozesa olukujjukujju mu ddakiika ez'asatu ezaali zisigaddeyo ne birire nzireyo mangu mu kisulo nga Wadeni tannaba kujja. Wabula mu kaseera kano nga n'omutima gwange gungumyagumya nti ne bwe banankwata kasita akafa omukkuto tekaluluma. Lisa yali awejjawejja ng'akaweewo ng'atandise n'okutema ebisiki olw'otulo n'obukoowu ebyali bireeteddwa ekyokya kye yali avaako. Teyafunamu nageekakaba kuva ku buliri anzigulirewo nejjewo. Yandagirira bulagirizi bisumuluzo we biri, n'andagira kufulu ez'ebweru ndeke nga siziggudde anaabazze wuwe ng'akyebase aleme okumusumbuwa. Mba nfuluma nti amaaso twagoolekanya n'empiso nga naye agguse yaakava mu kkomera gye yali amaze ennaku ensaamusaamu okuva lwe baali bamusibye ng'atolosezza omuyizi omuwala ow'ekisulo. Yanneekanga era kyava mbuuza mu ddoboozi ekkangufu era ekkambwe mu nti, "Ova kukola kissebo?" Nange kwe kumubuuza, "Gw'ogenda kukola kissebo, ky'ogenda okukola kyenva okukola." Anti nga mukkutampaga. Namuddamu bwe ntyo kuba nali nkimanyi nti naye yali takkirizibwa kusaalimbira ku nju z'abasomesa abakyala obudde obwo obw'ekiro. Ate ng'empulubujju zaali zaatandika dda okuyitaayita nga bwe yeegwanyiza edda omusomesa Lisa, kale nga ffembi tulina kukkaanya ne tutta mukago gw'ate ontabaala nga siri kutabaala. Naye nga mpisa ki gw'oteesa naye? Aba akyantunuulira neetegereza ne Wadeni najja. Mu kaseera kano neefaanaanyiriza ekikamyu ekigudde ku mutego era Katonda abakuba ng'alagirwa nali mmugamba n'alagira ettaka ne limmira mu kiseera kino. Nakulabira katemba ataali musasulire ng'eno n'ebyokupapa okweyuna ddoomu mbivuddeko akagiri gye kiri nti Wadeni gwe nali neeyuna nsange nga tannatuuka yali yanneesoose dda mu buufu bwange. Wadeni yali yakwasibwa obuvunaanyizibwa okuketta buli asaalimbira ku nju z'abasomesa abakyalo obudde obw'ekiro era wano omutego gwe gwali gumaze okukwasa ennume 2 namba nze n'empiso teyeesigamwa. Mba nkyatuuyana bwe zikala nkyatunula amabbi nga nkyawa mma ekyokwewolereza kiki ekindeese ku nju z'abasomesa abakyalo obudde obw'ekiro. Mpiso kyava asala amagezi ne yeesooka Wadeni n'amutegeeza nti oluvudde mu kkomera azze butereevu asanga abayizi be baleme kuddirira mu kibiina era n'amukakasa nga bw'asookedde ku kisulo ky'abayizi abalenzi asabeyo omu ku ffe ku bitabo alabe abayizi be we batuuse. Wabula mbu aba abalaamiriza ati ku kinaabiro ky'abalenzi kwe kulaba essota eryakula nga lyewalulira emabega wa ddoomu.
Bwati omukumaga maga mbu kwekunda banga mvo kufuyisa omusulo mu mukulu tatenguyibwa yaffe eyali yesudde mabega wa domu nansaba tugende fena nga tugoberere sota jeriraga tulifutize. Wabula ebyembimbo olutuuse mu bulumba bw'enju z'abasomesa abakyala ne lyesolosa akabira akaliraanyeewo ne litubulako. Mpiso yagetanga Wadeni nga nze nsekera mu kikonde era ne Wadeni ekigaali yakirinnya ng'atuyozaayoza kukulika mutemu. Mpiso bw'atyo ng'agenda mu yaafeesi ye gye yali aludde okuyingiramu akagiri ke yali akyali mu kkomera nga nange njolekera ddoomu ne Wadeni. Nakula ndi mulenzi wa mizi nga kyenda bye ne kyenkoze ndwawo kusamwa samwa nakyo bwe ntyo newankubadde twanyumyanga bingi ne balenzi bannange. Bwe twali ab'ekinywi akeetalo ke naliko ne lisa n'akababba ke namumala gwampuliriza gwe gwensoose okukanyumizaako mu bulambulukufu. Ozibiranga ekirala n'otazibira mukwano anti ne bw'oguggalira otya gwe guwaganya tegubula we guyita. Natandika okukaluubirizibwa mu kibiina Lisa bwe yajjanga okutusomesa essomo ery'Olungereza lye yasomesanga. Olw'okuba yali yaakamaliriza okusoma obusomesa emyaka gye gyali gikyali mimpi kwegamba nga mu nvubuka ze tusoma nazo mulimu ezimusinga n'ekiwago. Wabula olw'okuba yali mulungi lwondo ng'omuyiwako amazzi n'oganywa ng'alina akasusu akateefu buli omu yamutunulangako nga bbirira amaaso anti ng'aliko emmunye etemagana okukira ensiiti ate nga bw'ayogera mu ddoboozi lye ery'eggwoowo n'eggono. Bw'oba mulwadde ng'oli ku kitanda osabirawo bakusiibule. Wabula lumu nga naakava okusisinkana Lisa mu kiro kye twayitamu ffembiriri yasanga akaseera akazibu olw'ebitabo by'abayizi bannange bye yali atutte okugolola ebyali biyikiddwa ekyokunywa kya wayini eyali mu ccupa gye nasamba bwe twali twekeja byonna ne bijjamu ebiba eby'ekikuusikuusi. Akagera ebitabo gye byali biwerako kyamukaluubiriza nnyo okusala amagezi agakkakkanya abayizi abaali bataamye obugo wabula obugonvu bw'olujegere g'emaanyi gaalwo yakkakkanya eddoboozi n'atwetondera era ne tumusonyiwa. Nze nno kasajjako nga nsekera mu kikonde. Omukwano gwange n'omusomesa Lisa gwayongera okunyinyittira era nga bannange gye baliira obuwunga n'ebijanjaalo ebirimu kawukuumi nze ng'obudde obw'ekyemisana bwe butuuka mba ku ddigobe ly'abasomesa nga neemiisa. Lisa yafuba nnyo okulaba nga mba musanyufu buli kadde ku ssomero era nga taŋŋanya kulumwa njala naye ng'akalippo kali ku butya bw'antuusaako ekyokulya. Nzijukira olumu bwe yasasula omwezi mulamba ku kantiini y'essomero n'andagira nti buli lwe mpulira nga kakuti y'abanja ŋŋende bugenzi nsabeyo ku mbalagala wamma neemugunye. Nange saali mubi nazikenera ddala bulungi obutayagala kulekawo na bujulizi wamma nga n'omukyala eyakolanga mu kantiini nga neegombesa. Anti wano era Lisa we yateekanga emmere y'eddigobe eyiye ng'omusomesa nga nze wengisanga n'enzinyisa akalevu. Olw'okuba Lisa yali amaze okuntamiira ensobi n'obunafu bwange yatandika obutabiraba nga ne bwe tuba mu kibiina abakoze obu by'essomo lye ery'Olungereza ng'ababonereza wabula nga bw'atuuka ku nze nga yeefuula nti waliwo amukubidde essimu ng'afuluma era olukomawo eby'okutubonereza ng'akwata olukato ng'abiwummula. Munnange liba teriri busa oluvannyuma lw'omwezi nga gumu ng'akaseera k'ebigezo katuuka. Twakulubuuta biri era byakomawo mangu engeri gye twali mu lusoma olw'okubiri sekendi ttaamu wabula bigenda okukomawo ng'essomo ly'Olungereza Lisa lyasomesa ndigudde. Kitaakule boarding school yalina enkola ng'ebigezo bwe bikomawo bayita abayizi mu ssomero lyonna ku asembo ne bakoowoola amannya g'abayizi abagudde buli ssomo mu buli kibiina era wano kyabanga kizibu okusimattuka nga tebakulidde buggo. Kasajjako munnange bwe baatuuka ku kibiina ekyange nga bakoowoola amannya g'abaali bagudde amasomo ag'enjawulo kyali kiggweso kuba n'eryange mwe lyajjira mu bagudde Olungereza. Ngenda okulaba omusomesa akwasiddwa obuvunaanyizibwa bw'okutubonereza mu maaso g'abayizi ku mpiso kwe nakuba amaaso. Akaseera ako nafaanana gwe bayiridde amazzi ng'ali mu tulo ate n'empiso alinga yali yanneesunze dda anti olwandaba yansiyika obuswanyu nga kizibu okulemesa ebiyengeyenge byange okujja.
wabula olw'okuba nali nkimanyi nti tulina akavuga nnyo naye nasiba akabina ne neefuula obuggo gwe butaluma era nayimukawo nga bwe ngaziya emikono nga ntambula mmenyekamenyeka naye nga nze mmanyi kye mpulira anti ng'obulumi bundi bulala. Kino kyanyiza nnyo mpiso okumusoomooza era yalaba sitemye mulanga ng'ate neemenyesamenyesa kyava ŋŋamba sebokomawo. Abaye akakimalayo nga nange enjolekera gy'ali n'erisa n'ajja kwasa embo.